Waliwo abantu ab'ettima abamaze okusobya ku muwala ate ne bamala ne bamutta bibadde wali eri Kawaala ku Kasaawe. Omuntu ow'omusanvu attiddwa ku Kasaawe Kawaala okuliraana oluguudo lwa Northern Bypass Kinyana Mpindi ne Ssengejjero ly'amazzi ekyongedde okutiisa abantu olw'ebikolobero ebyeyongedde ebikolebwa mu kafo ako. Ekifo awabadde ettemu lino eriyo omugagga eyali akiyiyeemu ettaka nga kigambibwa nti yalina enteekateeka y'okussaawo kampuni y'emmere y'ebisolo kyokka ekitongole kya NEMA ne kimulemesa lwa kuyiwa ttaka mu ntobazi. Abantu okuva mu bitundu eby'enjawulo beeyiye okulaba omulambo gw'omukazi abadde asibye enviiri nga muddugavu kyokka ab'oku kyalo tebamutegedde. Mu kusooka entambula ku luguudo lwa Northern Bypass mu Lubigi yasanyaladde ng'aba boodabooda bazibye oluguudo lwa poliisi okulwawo okutuuka era abamu boogedde ku mbeera. Bayinza okukola kyonna ekisoboka okulaba nti bakugyamu ssente baleete embwa teziriiyo si za gavumenti yefe abantu baleete embwa ziyambeko balabe omukyala bakyala bamukozesezza ne bamukola bwe batyo. Kansala Lukiya Nampeera agamba nti ebyokwerinda mu kitundu kino bikyalumira nnyo. Poliisi batunulira programu z'abazungu engeri gye bakolamu emirimu gyabwe nga poliisi. Omuntu si kalimaiti bakola kudde sawa kuba sawa 10 abo tunaye muleka tena kutuwa kujja wano maiti. Abatuuze bagamba nti oluguudo lwa Northern Bypass lwetaaga kunywezaako byakwerinda kubanga si birungi. Naye wakiri bandi tuyamba poliisi ne batuteerawo we tusobola okuyambibwa. Wakiri kutawo wali batuteerawo poliisi sobola okuyamba. Batuteerawo poliisi kubanga besobola okulawuna poliisi Kawaala. Oluvannyuma kabanga lya poliisi etuuse mu kifo kino era omulambo ne gutwalibwa mu ggwanika e Mulago. Ayogerera poliisi mu ggwanga Fred Enanga asinzidde ku ssengejjero ery'amawulire ku Media Center n'asaba abantu bonna abaabuliddwako omuntu waabwe nga muwala okugenda ku poliisi e Kawaala bafune ebisingawo. Omubiri gwe gwadde gulaga nti yabadde agezaako okwerwanako naye abaamutuusizzaako abaamutemudde mu kumutuusaako buliisamaanyi beeyongedde mu maaso ne bamutugana omutuga ng'olaba nti ebyovu byadde bimuva mu kamwa nga biraga nti baamutuze. So tukubiriza abantu abali mu kitundu ekyo Kawaala n'ebitundu ebiriraanye Nansana, Nankulabye, Kawempe waayise nti bw'oba olina omukyala ateebereza okuba nti yadde ayambadde bw'ati enviiri bwe ziti gezaako okukwatagana ne poliisi. Bya Owora Gabriel ne Robert Mutebi, Salt TV.